tukwaniriza ku Agda Live, a program tuitio ku Agda Live nga tuli wano olwayo Tuli Gayaza. Nze Senkubuge Rogers Tebite no muzade taza, one of the best MCs in East and Central Africa. Tugenda tunyumya program ene minimu ejenja ule jitambula. Erango olwayo Tuli Gayaza wensangide no muchara ayo chaka soli. Nyabo nsanse nyo kulaba. Kale sebo. Nze Senkubuge Rogers oli live ku Agda Live ense kulaba. Tunula ko wali mu kamera. Nyaba abantu babulire linnya lyo. Nze na Kakembo Fatuma. Nyabo na Kakembo Fatuma, omulimu guno gwokola gumaze mu banga. Myaka ebiri. Myaka ebiri. Na yate lwaki kasooli bwe mumunoga, mumusuzaawo ne mulyoka mutunda nga yakakanyadde. Sia, tetutunda kakanyadde nawe. Nadia no Kampala nawe jimanyi. Okay, kasooli olunaku oyinza okwokya emisoli ngemeka? Msoli nga abiri. Nga makumi abiri. Mwoteke dogorio nebita ambulavyo na. Waliwo na siwe chiri. Nenda sebo. Ok, kale oyabade mchala na Kakembo. Tuchari wano Gayaza. Aliwono mchalo mwela yenu haa. Ono yari kumata haa. Nyabo nsanse nyo kulaba. Nzese Nkubuge Rogers. Olibutele Agda Live. Nse kulaba. Wantu wabuli rinyali. Maja gange nze na igaga Olivia. Wanji nyabo. Naigaga Olivia. Naiga Olivia, oli musoga eh? Ye. Abansoko okoba olusoga, osoko tumire ku bantu be busoga, abakula Agda Live bakobera olusoga. Ntumira mama wange, baba wange, abayi kumbona nze ndi musoga wa Idinda. Wa Idinda. Ye. Batumire ko nabalala bona be Idinda. Ntumira. Abe Kamuli. Ntumira bona be Idinda, abe Kamuli, abe Iganga. Naona mbatumire ino. Okay. Mm. Kabiri amatagano simo we nakugamba lugando lutegera amatagano lwaki mugatekamu amazi mangi naye neda tetutekamu mazi ya tera wali amazi amataga taliga amazi mpozi nga tunatunda gabunga. Okay, kakati ekirala omutekamu kyokwanga gatambula nga gatunda mutekamu katunda mutekamu kayayana mutekamu bi tewali kye tutekamu wabula tusaba Katonda natuyamba natukwatiraka abantu ne bagagula. Choka. Kale tuyanza nyo tuyanze ge tuli ku program eyitibwa Street yoku Agda Live wano wetuli Tuli Gayaza tugezaako okulaba emirimu egyenjawulo egitambula wano nyaba ategwa amanya gwa gwanyi manya gange nze kyamulabi Irene kyamulabi Irene wano okola omulimu ki madenza ku kliniki kliniki we babire eddagala ya government we baliterekawo nedda Okay, kiki ekikulu mu olyoka ejje ku kliniki nsenyiga tulumaaluma nze ne katabani kange anti lwakuba ekizibu kye mulina mu abawala we mugenda mu kliniki ngezo abasawo abasajja ate mubeddiza bweddiza musawo alimu mukyala tetuyinza mweddiza oli mugezi oli mugezi Okay, tuli ku program Street yoku Agda Live. Ono mwana mutu lwacho genda kusomera. Lwacho soma. Lwacho soma. Orokuwa corona. Corona Oli mu class. Ndi mu P5. Oli mu P5. Naye ono dayo kusomera enviri nga wazisiba dazo. Nono dayo no soma. Nsobola genda nazo. Musoma nazo enviri. Tusobola. Kusomozebwa ki kwosanze bucha mu mulanga temusoma olwa corona. Nsanzo obuvuyo accidents bwe bityo abasajja tebakutawanya oli mwana muwala nedda Okay, njagala otumireko kabakulaba ku Agda Live ntumirako ku mama wange ne baganda wange bonna. Okay, erinyalo liddemu nze Hope. Hope. Okay, kale tuyanza nyo tuyanze ge Hope. Tuli wano e Gayaza nga tunulira emirimu egyenjawulo egitambula era tugenda kubanga tweyongeyo tulabe atabale emirimu nga bwe gitambula ebipande bwe babitimba bingi nnyo Mayanja Moses wa Chiso District Hero C5 chairperson Mayor Waguru Kasanga Town Council obasoka waguru ya wangula simanyi buli omunda basanga ayagala kukiwanika waggulu eri wabali kumpe kuteeka ku kamera. Okay, kale tugenda kubanga tukomawo ate nga tweyongere mu maaso okulaba emirimu egyenjawulo egitambula wano e Gayaza tova ku Agda Live.
kukwaniriza na te ku street yoku Agda Live Tuli Gayaza siru chatambula nga tulabe mirimu egy'enjawulo abantu gye bakola abali Gayaza twagala kujjukiza te weerabira okunaaba mu ngalo ebintu bya corona si bya kusaaga bya ddala n'olw'ensonga eyo munabe mu ngalo aba sanitizers muzikozese ate n'embikamwa muziteekeko nange sengamba de saaga ddoboozi livaayo singa masiki nagitaddeko dda tukyagezaako okutambula okulaba emirimu egy'enjawulo abantu gye bakola abali Gayaza era wano we tutambula we tusanze n'omukyala wuno ha twagala tumale okutuukawo tulabe emirimu ate nga bwe gitambula obuyi buno ha. Onyabo sansa nyo kubera ko wano. Ale sebo. Nze senkubuge Rogers wali butede Agda Live ense kulaba. Aba soko babuli linya lyo. Amtana suna Susan. Eh. Ambera Gayaza. Ambera Gayaza. Nyabo wano okola mu mirimu ki? Wano ntunda cosmetics. Cosmetics. Bye bizigo. Sebo. Naye che tubuze bizige birwachi ate mu birwisa nnyo ne biyitamu ebugumu ne bikuba kakane biwuzo mbuno mu bizi abantu babyesiga ate babutuka kitufu ah si kitufu ibakola bulungi ebyafe birungi singa mbanzi de bizige mfo cho kubyesiga ne ndya biliete bikola tebikola sebo wenda kubyesiga bwesizi bwesizi omulimo gwo gwa cosmetics ogumaze mu banga ki myaka 3 myaka 3 namu ebirungi byofunye mu byo inzoga anti mfunye mu kino mfunye mu mikwano mfunye mu sente omwami ne tutumu tutumu kale njagalo soko isoka byonna oyite ba customer abo bakowola bakulaba mwenna obayite obagame mu generalese ebyakabi bakastoma wange mwena muna Gayaza manyangwa mwena mwena bulamu kasangati mwena mbako ola mje ebyaka bibya ingiddeo mje mpagire abagambye edogoli elya kuteyo kati mje yalese ebyaka bimu mje libakunganye okozesa cyo kweta bakastoma nsaba Yesu nsaba Yesu kati njagala uwunzi kengo tumira ka abantu abakula ba Agda Live abantu ba mwegomba ngabo ogambye ozali wa gomba esem gomba kitundu ki Chidiri. Chidiri? Chidiri wani? Wa mzee Kalemo Mugenzi. Mzee Kalemo Mugenzi one yakamala kufa. Katsoko watumireka abantu abakula ba Agda Live. Mtumira nyo banagomba mwena. Bana Chidiri. Na banagayaza. Mwena mwena batumide nyo. Si ulide botumira mwami, mwami taliyo. Mwami jali alimitiana. Mwami mwogere erinya to kitya. Mtakabala zuri na fande. Mtumide nyo. Owayo. Musirikale. Musirikale. Wa jamba afande. Sirina birabye njogedde na mukyala tubadde ku nsonga za Agda Live afande. Tozimba mutima tokiraba bubi. Atuchagezaako okweyongerayo okulaba emirimu egy'enjawulo emirala egitambula era nga tuli wano Gayaza kulidda wa eno gye bayita manyangwa. Wensanze n'omwami ono akola chapati. Ha, sabo jebaleko. Ale boss nawo jebaliseo. Oyogera na Luganda. Shinumanyi bulungi nyo. Batugamba nti no abakola chapati mwena mubera basoga. Kituufu. Ah, lera seo letubera basoga. Kati chapati oyammeka. Yabale bela ya 5-5. 5-5. Nga mulimu na maji ago gonna. Nga mulimu na maji. Okuba mama maji ba 10-5 tsiza jobero yagala. Naye gwe ate oyo yawukanyeko ku banno obuyonjo gwe okikola otya okubeera omuyonjo abalanga emmeeza ziba ziddugala nnyo chapati ogimalako eddakiika nga mmeka ng'ogisiika eddakiika eddakiika eziba nnyingi kati mwe mulogesa ki mulogera mu bijanjalo oba mu chapati waba kuloga just kufaayo kuba omuyonjo kuba buli kintu kulongoosa mulimu gwo okay abakula Agda Live ade bagala okumanya erinnya lyo ne gy'osibuka bukawa. Ah, garaze kusuka chazanga. Chazanga. Yeah. Bagamba muna abantu beye bebuddu baba balogo nnyo. Kituufu. Ebe bigambo. Bigambo. Just kupaye kupango yagala kukola. Abantu bategeze erinnya lyo ato tumireko na abakula ba Agda Live. Yes, Masquara Mazani. Tumiranya nava Pagira. Whenever number Gadiza. Casomova, you say. Whenever I gave a chimney to Batam Lembenu. Batam Lembenu. Yeah. Okay. Mama Gori Castoma Wano. The Castoma. Ori Castoma. Mommy or no, Atera Nyokuza Chapatuano. Atera Kunguza. Nature Chapati Zivan Nunji. Ziwoma. Kati nyabo okolotya okubeera nga wano okawo ogula kiva kusi. Nasimawo. Wasimawo. Naye bagamba mbuno abachapati mbuno bakwana nnyo bakaba basajja gw'omwe walotyo ono.
Tasobora. Okay. Kale tuli ku programu street yoku Agda Live elanga tuli wano Kasangati tuli Gayaza. Tugezako kulabe mirimu ejenja ule jitambula. Era wano wenyini wetuli wetusanze. Tulayono omwami wetusanze ye akani kama gali. Sebo jeba leko. Sebo. Olibutonevu Agda Live ense kulaba. Yes, sebo. Jeba leko erinya gwani. Abanya agange mpiti wantege Abdul Rahman sebo. Hey. Yes, sebo. Okani kama gali. Kamagali. Duwaji si pichi pichi. Gali zo inasala woku mutima guangi. Yes, sebo. Okay. Anti bajari bagama nti omuntu chaka ni kachafuna. Kakati gwe wasala wobere ku gali paka yaji oligula. Nasala wonka ni kama gali gaba ntu. Njaga jamu bima. Okay. Yes, sebo. Gali zino. Luwaji ato muzika nika. Muziba mwebi umebida mumbuno ne muteka mwebi fuka sesi galange tambula. Yes, sebo. Waliole seke gali yo wanone mkuba. Tobe wa mutima mubi bubi. Bagama mbwa bakani kawe mukola. Abeyo jovude. Beri. Sesi yegwe. Sebo. Uliba tuki divu. Abantu babuli leri damu bategeze. Chitoka babuli ya jozaliwa. Otumire kona abeyo jozaliwa. No mchalo mtumire. Sebo. Kakati. Amanya agange gengendo kudamu kusosa. Bampita Intege Abdul Rahman. Isinzi dewa negayaza. Tuliba makanika. Abakanika mubuchi mubutufu bwechi ntunga kasoma abakozeche. Yes, sebo. Baneno bebagamba nti bamakanika babbi, bamakanika bayayi. Abeyo, abeyo jemuvudde. Na yeno, tukanikira ddala. Mulo. Netukuwa nawe nosasula chokolachi. Cholabako. Cholabako. Yes, sebo. Kakati. Njagala ntumireko abantu be Gayaza bonna. Tumireko abantu be Kyaddondo. Ntumireko abawagizi bonna aba Bobby Wine. People power. Mbatumirako bonna bonna. Abawagizi bali. Ntumirako meya wafe waneno Kasangati bamuyita Sempe wa Kiyimba. Kati yaze kuba MP lwa kubayo NUP ya mu makadi. Panyongera okutumirako bakadde bange. Ba mama bamuyitandagire Rosemary. Bali mu kyalo kyawa. Bali mu kyalo kye Gayaza sebo. Okay. Wano oli mu kibuga naye tuyina ne kyalo. Yes, sebo. Kale sebo. Tuyanza nyo tuyanze ge tukyali Gayaza nga tugezaako tunuye emirimu egy'enjawulo egitambula. Program street yo ku Agda Live nze Senkubuge Rogers Tebitendwa. Ano sanze wa bami. Ne bano no bale kabakanika magali. Sebo jebaleko. Kale sebo. Nawe jebaleko sebo. Oli butelevu Agda Live nse kulaba. Amanya go sebo gwani. Amanya gange nze Musime Johnson. Jebo nawo kanika magali. Yes sebo. Ebintu bino wabisoma busomyo ba wayigabiyige. Nasoma bisomi. Kati obimaze mu banga chiwano. Banga dene nyo myaka ebiri. Anti oli abadde abeliba abala bagamba. Bumudire ebyuma ebikadde kadde ne mukyusa ne muteeka ne mujjamu ebipya kitufu. Mpoza awo benyini nyini ababikyusa na efe tubikola. Esebo. Okay. Oyina abantu oyinza otumira ko abakulaba ku Agda Live. Tumirako jajja wange. Esebo. Ntumirako mama wange, tata wange. Esebo. Ne mikwano gyange jonna. Abo bali luddawa. Waliwo abali mu Gayaza Kasangati. Esebo. Bonna mbagala nnyo. Kati wanani abakulira wano, ani mukama wammwe wano. Yono mwami ali wano. Kale. Bandazeyo mukuru wano simanyi agenda oba kupika mu oba chichi. Mukama age saba jebaleko. Kale sebo. Nawe jebo. Abana wano bagambye nti nno gwe mukama wabwe goba teka mu goba tuninga goba funya ku mirimu kitofu sebo. Fena tugeza ko kubaho. Sebo. Kati wano sebo mukola mirimu ndabye bakanika magali atenda be moto ke imiride wala. Tocha ne gas sebo. Mosha ne gas. Gas zino bagamba nno zitulika ne zocha bichine ate gwe ndaba olabi ko zirudde mu ngagwe tofuna nga mubuzi. Guli guba mukisa goli gwa rwaze rokoro kusaidi ye naye. Okay. Beti bati zochi gumina naye. Kati ano ogenda ko cha gas wano kwene motoka. Gitandika. Itandika, tandika abantu bakulabe bakulaba ku Agda Live tulina omwami wano ayocha gas ku motoka simanyoba fetatu oche ato buwayo tekayo bwaki bwenkozesa se waya bwakozesa agambi atekayo bwa ansibwa akozesa ha
kakati banaye musasire era abakyala abakula abaami nga bano abakyala mbakoli midde kuba kati labo omwami okula omwami ngono mulabe bambi esebo mukola babiri babiri tukola babiri babiri sebo kati muno mupe sima muva mu muliro muva mu muliro muno sebo tegugenda kutwocha nguvudemu mukwesa kibiriti oba onyola bunyozi ne kaya kirawo tukozesa kibiriti muzeyi koleza nga waka nga tugirene Oli ku program suite yo ku Agda Live tuli wano Gayaza tugeza ko kulaba waya bami bayo cha wano bayo cha gas ku motoka ne batugambye mbuno nti si kirungi kubeza ho kamera zaffe nga bayo cha oba loza tugenda kuvaawo mpola tujja badira nga amaze okwokya tugezaako okutunira emirimu egy'enjawulo egitambula wano Gayaza ensanze n'abakyala bano nyama mujebaleko kale sawo nawe jebale nze senkubuge Rogers nva ku Agda Live tuli ku program studio ku Agda Live era abantu bakulaba nnyabo abantu bategeeza erinnya lyo manya gange nze nakiwalalo isangwa wano Gayaza wedira ngonge era de mama anti mama wange nakirijja kitegeeza kati oba mama kati mama kiriza nkukoleka emikolo wadde ndi mutabaniwo Emikolo jikirizi wato jikula kunji. Anti emikolo jokubu zako. Kale fukamila wansi. Elade mama. Elade sebo. Mama na wolabe nkuba ya tonye. Mama wanokula umiri mochi. Tundabi ya kunywa. Otundabi ya kunywa. Muno moteke dogo lyo. The sina dogo. Okwe sacho kuitaba customer, katioka teka wa. Katonda yeka. Mama, mbate njagala otumileko kubantua bakula baku Agda Live. Abenja ulo. Tumilo ya mama Michelle uu yao. mama Michelle kwa otumileko. Wakuba yati ya kamera mnange. Mwana akawi wami wenu mchalo wala nyonyo. Tumila no mwami mutumile. The sina msajja. Mama, olinda china au olimba. The msajja na wako uwa. Luwashi. Zembele la usichayangala. Abachala bako ya abami ya nakuzino. Kwanga woyoge ya kuchomu sajja. Ogeno kwa wanga baduka ne misine nga bavao. Ha. Wawa abami ya baimiride wano. Njaga la kunyumia muko na boka tono. Basebo mjeba leko. Nkali sebo. Jeba li sebo. Sebo. Nzese nkubuge Rogers. Tuva ku Agda Live. Tuli programu. Sitio ku Agda Live. Abantu bakulaba. Tugeza ko kulaba biche bitamula wano Gayaza. Sebo abantu babuye ko kulinyalio. Amanya gange nze Emmanuelo. Sebo. Wano mukulu kabugo okolawo ki Gayaza? Wano ndi mutunzi wa ndi musubuzi wa manda. Musubuzi wa manda. Abatugamba nti na manda ge nnaku zino ge gamaze obutonde bw'ensi mbu era bwe mugenda bagobana mmundu wa makitufu. Tekyalibadde kituufu kubanga ensi yonna geefumbisa. Kati mukola mutya okusigala nga mwokya amanda nga ate mubira babagobayo muyina ebibira byammwe bye mwasimba. Afe tugocha afe tusubula masubule. Gwe tofayo bagafunya ati oba atya naye gwe ogenda n'ogasubula. Sebo. Ne bakozesa. N'omwami ono naye gasubula. Sebo naye gosubula. Erinnya lyo sebo abantu libabuulire. Abudu Kavulu. Sebo. Nsaba mutumireko ku bantu abalaba naddala abeeyo ewammwe gye muzaalibwa n'omukyala tomwerabira. Nsokera ddala okutumira ku maama wange. Degeya. Nentumira ku bantu b'Degeya bonna. Degeya kiri ludawa. Degeya Bombo Road. Eyo gyosibuka. Gyensibuka era wenzaalibwa. Okay. Sebo. Omukyala nga tomutumidde sebo. Nentumira ku bakozi bannange bonna we tukuddukanya emirimu ku stage Gayaza Manda stage. Okay. Nentumira ne ku mukyala wange omulungi. Okay. N'abaana bange. Omukyala mwogere erinnya. Nedda sebo for security purpose. Agabye tagenda kwogera nnya lya mukyala bw'olaba ng'omwami ng'akola bw'atyo omanya nti alina omukyala asoba mu ki? Abatayagala kwerabisa. Tukyagezaako okutambula tuli wano Gayaza sebo gyebaleko. Jebale sebo. Mwami adduse emisinde. Aduke emisinde miyitirivu oba bano oba bali akakibano oba bali kaluwa. Webali nange we natandikira bane mujebaleko bakulu. Kale
Kalibanenga mugabana muri kaluwa nafe mutuweko tuliyeko kubanga omuganda aga ona alya no lya emeregenda tuliya nabate mukola muri muchiwano hotel hotel yetunda popcorn zizoka nedda byonali kola nedda se yetunda gundi popcorn zizoka tutunda mmere naye gino mikwano jangira customer bang semere wedde batenja le tuluba nemba kabira mu popcorn zizogabanga be yes sebo yes sebo eh dafe tubade twe olina gama anti ologa naye ngatologa yati mikwano wade twe chance yes sebo eh ona nakuona kweli nedda mtabani wange mwami wali wano mwami wali Mwami atangudde mukao. Okay. Abantu soko babuli erinya lyo atoba tumireko abali Agda Live oitema customer abala bonna. Nabade takugulako naye ja kuguleko. Amanya nze nachi muri Allen mfumba hotel ntumide mikwano jange jonna jonna. No wewe mutumira bako. Ntumira mwami wange Muhammad. Wali wano anjagala nnyo nange mwagala nnyo. Ba customer banga balungi mwenna. Mbasubiza ati ngenda baweleza ebanga lyonna ate nga mbaweleza ekintu kye mwagala. Kyala alinga asaba akalulu ono. Sirimu bya bufuzi. Mu mmere muteeka mukayayana. Era nkateekera mu ddala. Omukyala oteeka mukayayana kiki ekyakyo oteeka mu kwanga osika bakasitoma bikola bya butunda. Buyungo. Obuyungo bwe butya. Birungo. Birungo. Iko chikeni. Wanokoleda obangaji. Miaka musanvu. Miaka musanvu. Niyo tinda bakabawu kapya uchikolo otya okaza. Bakolerawo. Obadengo koya wano. Omuchalo na atandi sokulinya levo yali akwera wano kutaka kati azze mukabawu. Kati mulindo mwako ogujja ogenda kulaba. Atengaze mulevo ngechuse nnyo tuchageza ko kulaba emirimu ngabe gitambula wano egayaza abantu abenja otugera tunyumya ko nabo sebo jevale ngikola nyo sebo tata mukuru sebota nzamanya kanga yenze katongole pita mukuru katongole pita omulongo neda sebo tata yenze katongole so si kato yenze katongole pita tata wano okola mirimu ki Nze tata nze ndi mutembe itata sebo. Mkuru abantu balage business jiba bibalage kamera ekwatera. Sebo kama tekidi ko buzibu bona bona tata kubanga sebo masiri mubi. Sebo. Sebo eminime jange sebo jejino. Mkuru ya diringa makufuru ono. Naye ate ekizibu ekimulina batugaba amakufuru ojja n'ogamba omwana omute waka nzibiraye kufuru ya mama mbunkuwe musente amawe mukola mpozi ng'abaana abatobu munange Bakizura munga bubi. Nenga atefe nga batunda tetuli babi kubanga tutunda butunzi. Yes sebo tata. Ekiricho babagamba ntino obuja customer abakazi bate mala batwala. Bakaba saja mba maze kugayaza kuno mwabatembeyi. Kale cho bachogerera. Ne kale nganze ngo muntu omukuru sola kuchogera bwentyo. Yes sebo. Nenga atenze. Ntunda kufuru tata sebo. Bakuzala wa sebo. Sebo mama yanzara ne tata. Bakuzala ruddawa. Tata wanji. Bakuzala ruddawa. Sebo nze mpa mitukula. Mitukula? Yes sebo tata. Echo chiri mu buddo ba wa choteda. Yes sebo tata. Chotera sebo okay. Kakuto. Njalo tumire ko ku bantu abakulaba na dalala be chotera be kakuto abantu be yoyona mutukula ku boda. Yes sebo tata. Sebo ntumira. Mama sempija ya sokera dalala. Yes sebo. Mukazi wange adako mutabani wange sempija mutumide nnyo kugalaji wakolera no owaye kumikirizamu mbade nkyayogera n'owokubiri muto wange senyondo salo aze kuwokubiri kakati ekisembayo kyenjala okumanya bagambu nabatembeyi abasinga ennaku zino muli bambega Mbwera mwuri no musala gwanja ulo gwe mukola gwe mufuna wamana woli mbega sebo tata nze siri mbega tata ni yari nze ntunda byange sebo byennina ni ye ate ekyo kyo abakitwala bwe batyo beba biddala omwami agambye mubunza ayu ebega oli mbega nangamba nedda amunonti ebega siri mbega ya tunda bye byalina mbadde ntambula wanira ne daba sebo jebaleko ayi sebo na jebaleko nze se nkubuge Rogers yes sir nkola ne Agda Live program suite yo ku Agda Live tu genda nga tulabe minu mwejenja olonga bwe jitambula yes sir sebo wano gwokola omulimu ki ye mutunzi wa amanda
Soza wano waliwa batunzi ba manda banji. Ino stage ya manda yafe ya manda. Ino stage ya manda. Ikizaza we baita we egayaza ku stage ya manda. Ejiri. Ni mukikola mutyo kubanga munyirira katawo musajja ngagwe ngatoli mu manda. Abantu babereyo ne bagaya manda. Ate fe muzeme tatusala ko kominomo jafe. Yesebo. Basigala tukola. Ni mu covid mwasigala mukola. Basigala tukola. Yesebo. Message kyo baba kakibo inzo kuwa abantu abali abatudde abalerenga abataina milimo jakola. Tubagende mu kibira batema manda. Ate anti mu kibira baba goba yo na mundu ntibono no butonde bwensi. Siwo nati baba goba yo. Eh. Baba batabagoba. Okay. Yesebo. Amkuru utumira ko ku bantu abakulaba. Ntumira ku bona bona abali wana abanda ba. Yesebo. Yesebo. We wao ogwe bakuzala wa nze banza nakaseke nakaseke yeso obaga mbali abalogo banji bali yo neto abatta okay yesebo kale tuli ku program suite yo ku Agda live tuli wano egayaza pale tugeza ko kulaba emirimu ejenja ulo ejitambula erando weza kantandule muko kubigere ate nzireko obuyi buno nayo nsangeyo omwami ono bo Luganda alumanyi sebo njoke Luganda baluzungu lusoga lwenyene lusoga oyidi oyenda nkobe lusoga olusoga lwene luida kukola kuba lwensingo okutegera okay aye ko nkobera olusoga obuze ko kubantu abeyidinda abasoga abene tiri waidinda tibuli musoga anti waidinda nze ndi wakamuli oli wakamuli igombolola balieta balawoli balieta batya balawoli balawoli yeyo yenzalibwa Era yenavu okuleka abantu. Aye mbadde tidi kumana nti ovaga nani. Balawoli. Aye mvuira irala. Kakati abantu batumireko abebusoga bakuyira linya lyo. Amaina gange bande tawandera ala manzani. Ngamba mumanda. Tida kudema kula musa kula tange Muhammad Kibicho. Mukaire wange tibita Aisha. Baganda bange kintu aluna bali kitenda Yakubu. Smile isabirie. Bala mwisabona bona abaderevu bali yo bavuga mandera aye bako banti abasoga mubera mu chapatizo kate gwenga toli mu chapati oli mu manda tivuli omuntu echo chiyayega tuline emirimo mingi ejenda uloje tuidi era ne kakasanti ebimu kubikolebwa wano basoga bebaze babigiriza na abaganda obo buderevu obo basoga bebabuyigiriza abaganda okay kale tuyanza nyo tuyanze ge abatambude na fenga tuli wane gayaza mbadde njala kunzi kanenda byo mukuru no saba je baleko kale tata elinya dange ze senkubuge kwane Agda live tuli ku program suite yo ku Agda live tutumye emirimo ejenja ule jitambula abantu bategeze elinya lyo bakulaba wali amanya gange nze mawanda ali Mukuru mwanda ali munomugayaza okola mulimo ki? Nze ntambuza byange bino byola bantu nda. Anti batugamba mbwa abasinga okutambuza ebintu nga bino mbu muba bambega. Siri mbega naye lwa kubakale bitereza amaka. Soko mbulire ensangi zino amaka gatabangutse nnyo nga abakyala bagambwa abaami tebamalaako. Kakati gwe eddagala otambuza likomyawo maanyi kano kentunda kano kakweyagalana kunyumirwa kuba abasajja ennaku zino abasinga tebakyalina good life kano kaleeta good life mumaka era kyolovola bamugayaza muno ntereza amaka g'abantu mangi buli andaba kampita taata kikaaba nannyini gwo kyetutya omuki era ogumanyi omulimu kakati ate kya kyetutya batugamba nti ate mmwe oluleete eddagala mbu muligezesa ku bakyala b'abandi bw'abanga omukyala ategedde nti nze ntunda ekiriko omulamwa lwaki ate sikamuwa osooka gezesa ku mukyala w'abandi ye waba asazeewo ng'alaba omwami tabimukolera bulungi nze n'abanga omukyala asazeewo nze mutereereza amaka ge gwe n'ojja n'ogezesa nze n'engezesa n'alabanga nze ndi ku mulamwa era kyovola waffe abasawo tutunda eddagala nnyo antuzaalanya nnyo kuba mu amaka gammwe kati eryo gw'oli eno naye ng'ate wakawo nyinza okuba gye mpitidde awo tukomyawo mba ekyo kintiisizzaamu naye kati naffe tujja kubeetegekera nga mbeera kayunga nina abakazi munaana taata bakazi munaana bokka nga bonna nze mbatereeza mu maka gaabo nze Saalongo taata kikaaba nannyini gwo Agamye nanyini kwa bo mukina agamba oluvanyuma nti omutima okay tweyanza nyo tweyanze Pitiyo ku Agda live tukyali gayaza nga tugezaako okutunulira emirimu ejenja ule egitambula mu kifo kino wano waliwo aba dry cleaning obanzi zenzi lugala kasaje emirimu jawe nyabo je baleko
kale sebo nawe je baleko sebo nyabo nze senkubuge Rogers mva Agda live program city yo Agda live katunulia emirimu ejenja ole gitambulo mwana nga musanyu funyolo banna nyabo wangi se elinyali ogwana amanya nze nabiryo Teddy nabiryo Teddy yes wano mukola mirimuchi wano toleza ngoye tulina machine zezo mulembe joze ngoye mwine byume byoze ngoye bilia yo mundeyo yes sir Halelo, tunajando weza natukayo na mbidaba kati ngoye mwoleza sete nga mmeka nafaba na kumuso bilo tuoleza wa mwoleza baga gaboka buli muntu mu kiti kya jiddemu jemukubira tusobola mukolako nebolete sati yayo tujikolako newe ba jeans neza bavubuka zona tuzikolako toza blankets carpets bed covers duvets amasuti tugoza okay a suit ne koti dresses za bachala gowns bingi nebirala bingi buli echoze bwacho nati chikolako okay anti ate bantu bagamba tiweze tubaletera okuoza ate muzipangisa abe mikolo oli ajjana no lugoyero no mukateru nagwa ngate walupangisize wo mukolo kitufu echo fo wano tetu chikola sebo Benzo kwa bachikola abalanefe chote tichikola. Okay. Yes sir. Omwami jali. Yeah, omwami jali. Bade manyi nti ya muli bulungi oba yakusulira omwana na agenda. Ah tuli bulungi sewa ali ku milimo. Okay. Yes sir. Kati njagala otumireko abantu abakula baku Agda live okusokera dane ku mwami wo. Tumirako omwami wange Selum Kuma Aaron. Na bana bange mbatumirako. Okay. Ne tumirako mami wange lyantonde eje banzala. E bakusala lyantonde. Yes sir. E wali abaloga banji. Yengeje mukole nnyo wano. Ati akatika lyakaleta ba customer okateka wo. Kateka mulugo ile balese oboteka muntebe watu. Tetubikola wano tuko esaka tonda ekaya afuga. Okay. Yes sir. E kale tuyanza nyo tuyanze. Gomwana yanyono. Omwana ye destiny mase. Omwana nga musanyufu nnyo chichi. Mulungi nga kitawe. Yes. Kale tweyanza nnyo tweyanzege abatugoberera tuli fenna era ovayi twatanse tubadde wano egayaza njala kutumirako aba insight media aba insight media abo bakanyuga ekifaananyi wonna w'okyagala abo bakikwata tena bakiweereza Alan Soft Media atoyo naki beautifying anakirungi anakigirinya nakikutuusaako eyo gyoli wenna sebo obanya batugoberera ku Agda Live siyinza kwerabira kutumira kate transport manager wange antambuza omukulu Masembe Williams webali nyo bali dala gombe semoni yo consultants nami webali nyo benayi mukola omuchala magi battle Cairo webali kunyambaza ne nteka teke endala yonna mwebali nyo bali dala nze senkubuge Rogers Tebite no muzade tazawa one of the best MCs in East and Central Africa tova ku Agda live Alan Soft Media.